Bye yayogedde ku mukolo, omukolo ogwandibadde ogw'ekitiibwa, omukolo ogw'okujjukira omusajja eyali omwesimbu General Aronda Nyakairima, naye Museveni omukolo ogwo yagukozesezza kutambuza bulimba bwe n'agamba nti twamubba akalulu, nup ng'ekulemberwa nze yamubba akalulu. Omusajja omukulu omuswavu oyo. Wewaawo response yange yasoose yabadde yakumusonyiwa, era tumusonyiwa kubanga bakkiriza Mukama waffe Yesu yatugamba tubasonyiwe kubanga tebamanyi kyebakola ki. Naye Museveni akimanyi, amanyi kyakola. Era eyaliko pulezidenti wa Uganda Milton Obote yatuwoninga n'atugamba oyo Museveni mulimba wa bbaluwa, ate nga tukkiriziganya naye kuba alimbye ku buli kimu. Museveni yalimba ensonga eyamutwala mu nsiko okulwana, teyali yakubba kalulu. Museveni yalimba mu manifesito ye eya 2001 nti gwe mulundi gwe ogusembayo okwesimbawo, wayiseeyo emyaka 23. Museveni kennyini yalimba, olw'okumuwa ekitiibwa tetujja kumuyita mubbi, naye yalimba n'akuŋŋaanya ssente ku bantu nti bagenda kuzimba kizimbe ekya NRM. Olunaku lwaleero NRM terina yadde kabuyonjo mu kibuga. Ssente zonna zonna yaziteekawa? Ekyo mukibuuze ye. So ebyo ebigambo bye yayogedde byakomezzaawo n'ebibuuzo ku nsonga eyamutwala mu nsiko, kuba mu myaka gy'ekinaana si ye yawangula, ye yali Katumba Oye ow'emyaka egyo, naye n'agamba nti bamubbye akalulu. Kati Museveni yagambye nti nup yamubba akalulu, nti era nup bweba eyagala emutwale mu kkooti. Well, yatusoomozezza. Museveni muwandikidde omuko gw'ebbaluwa era nga mukyajinze ebikolobero 23. Mwene ebbaluwa Museveni musoomooza, yagambye tumutwale mu kkooti. Museveni musoomooza kubanga ebyo yabyogedde ng'amanyi nti alina immunity. Omuntu obanga oli mu ntebe ya pulezidenti wadde obbye enzibe oba ne immunity, tebasobola mukutwala mu kkooti. Museveni, bw'oba weeyita musajja, jako immunity yo tugende mu kkooti tolontoke, obyogere, oddemu obyogere nga bwe wabyogedde, bw'oba nga ddala bye wayogedde obyekakasa. Era bw'oba tokisobola ekyo, sirika okume ekitiibwa ky'emyaka gyo omanye. Lwaki sikomaawo ku nsonga eyo? Lwaleero yakulabula. Mujjukira basebo ne bannyabo nti nga twakava mu kalulu ka 2021 twabawooninga ne tubagamba okusooka twagenda mu kulonda kuno si kubanga twali tusuubira Byabakama okutulangirira, nedda. Byabakama akolera Museveni, era kyewunyisa Museveni bw'agamba nti bamubba akalulu. Kakati lwaki tokkiriza ne tuhavinga international audit, UN nebala akalulu ako? Bwe tuba twakubba akalulu tuvunaanibwe era tusibibwe. Bwe kizuulibwa nti gwe wabba akalulu nga bwe tukimanyi, ove mu ntebe etali yiyo. Yabaffe eyali akulira akakiiko k'ebyokulonda Byabakama bw'aba bakubba akalulu, lwaki Byabakama tomugoba kuba gwe wamulonda? Lwaki wazzeemu n'omulonda? Anyway, oyo ye Museveni, tabamalira nnyo budde kuba ebiseera bye eby'omu maaso yabiyitamu dda, yabireka mabega. Kati njagala kulabula mmwe Bannayuganda, naddala abato. Twabalabula ne tugamba twagenda mu kalulu kano si kuba twali tusuubira Byabakama okutulangirira, naye kubanga twali twagala Museveni okumwambulako ki mask. Ekyo twakifuna kuba ensi yonna yonna oluvannyuma lwa 2021 yamanya Museveni kikyali. Naye ate twabalabula ne tubagamba waliwo olukwe olw'okugyawo okulonda nga biringa byakusaaga, ne bagayibo bya ate awo oba osusse, aggyewo okulonda, abadde abba akalulu, alina amagye, ayinza okugyawo okulonda. Twabagamba Museveni alina pulaani ey'okugyawo okulonda. Okusooka tasobola kufuna bululu, therefore kimutwalira amaanyi mangi n'okuswala kungi okubba obululu. Ekyokubiri, emyaka wadde agamba 80, naye bazadde baffe abasukka mu 80 bamulaba nga bakyali bato. Kakati mumulaba nti naye kenyini kenyini takyesobola, so kimukaluubiriza n'okugenda obugenzi okukuba kampeyini. Naye okusingira ddala Museveni mumumanyi, ayagala kukyusa Uganda agifuula obwakabaka bwa Museveni. Ayagala kuzimba bwakabaka bwe ku ttaka eritali lirye, so ayagala kuteekako litabani lye eritasobola yadde okuwangula obwa LC1. Alabira dde atasobola kusindika mutabani we mu kalulu, ne bwe tuba tumuwadde Bobi Yanga nti gwaba avuganya naye. Kakati awo kikyaba alina okukola, ayagala kujjawo byakulonda. So ndi wano okubalabula bassebo ne bannyabo nti byonna bwe biti bwe bitandika. Okujja ekkomo ku bisanja bwe liti bwe lyatandika, ba James Kakoza baatandika nga abeeyogeza ne Museveni n'abyegaana, naye yamaliriza akiwumyemu omutwe era ng'akiyisizza. Okujja ekkomo ku myaka, age limit, byatandika bwe biti, balafayiri magezi ne batandika okweyogeza ne Basimeo Nsubuga ate alondamu bwe musinga okunyooma, naye n'agidismissinga n'agamba eyo idle talk. Twamaliriza tutya? Kati olunaku lwaleero ekyennaku akozesa abo be twali tulowooza nti bategeera nnyo, ba Norbert Mao, bakafuuzi n'abalala. Kitegeeza ki ekyo? Nti bassebo ne bannyabo, kino kakati tekikyaliko nti kuteebereza, ye pulaani gye baliko. Njagala okubategeeza, singa mukkiriza ne babajjako omukisa okwerondera abakulembeze, ne babajjako omukisa okwerondera pulezidenti, kajja kuba kaweddemu. Museveni okutemaatema constituencies, kye bayita gerrymandering mu Luzungu, era kigenderedde. Tetukkiriziganya n'eno census eyakaggwa, naye mwalaba nti n'eno census yaabwe yennyini, okugeza mu Buganda wano, yabalaga nti abantu bawoanyi omubbi Nakinku nga Anita Amongo nga yabalondera pulezidenti. Bannange, si byakusaaga, ekyo bakiyisa kitegeeza Anita Amongo yagenda okukwatagana ne babbi banne babalondere pulezidenti. Ndi wano okubawoninga bassebo ne bannyabo nti mwenenyanga mwekka. Gwali eyagamba ebyobufuzi tebinkwatako, kasita by now mwena mukitegedde nti ebyobufuzi bye bisalawo ebbeeyi gy'ogula sukaali, bye bisalawo ne mu ddwaliro oba waliyo eddagala oba tewali. Nkibawoningako kubanga bwe biti bwe bitandika, era mubeere bagezigezi, kuba Museveni singa kino akiyisaawo n'akwata obukulembeze bw'eggwanga n'abutuusa mu famire ye nga bwansikirano, giriba gibawunyidde. Baganda bange, ndowoozeza nti nkibalabuleko. Ekyamaanyi kye tulina kati kwe kugula abantu amaaso, kwe kugyayo byonna ebikusike ne tubiteeka mu ttaala ne mubiraba. Mbasaba nammwe mubuuse abalala, kubanga kino baakitandise, era bwe munaabaleka bajja kiyisaawo, ne bwe munaalemerako mujja kutaasa eggwanga lyammwe, kuba kino kya biseera bya maaso. Nabagambye, Museveni ebiseera bye eby'omu maaso yabireka mabega, kakati ayagala byammwe na byabaana bammwe na byabazzukulu bammwe. Njagala okwogera ku nsonga